gano ino process egena maso no kuzimba omudumu ogwali gwali mu omulumuru nga bagamba nti bagulemese ogena maso no kusimibwa kuba okuzimbibwa kubanga agono na obutonde bwensi kale nno embera nebera bwetyo naye munange amawanga na America tusubiza okutukwasizaako ku nsonga ezo akati Joe Biden nga mulaba yasinzidde mu summit yabaddeyo n'asaba amawanga ga Africa okukwaya okugabere babere memba ensi za Africa zibere memba bamemba abajjuvu mu mukago gulyo gwa G20 G20 gwe mukago gwatandikibwawo amawanga gali amawanga mu 1999 n'ekigendererwa ekyokutereza ebyenfuna by'amawanga ebyali birabika nti byononeddwa bwetunula ssematalo yasooka n'owookubiri oyataataganya nnyo ebyenfuna by'amawanga mujjukiremu economic depression nga buli kimu buli nsi ekaaba kakati bwe twalumbibwa olumbulege lwa COVID-19 ate ne tujjukiza economic depression eyaliwo mu ssematalo eyaleetebwa ssematalo yasooka n'owookubiri awo nebwo obutalotalo bwalinga waawo obwo obutalotalo bwaliwo nga bu Crimean War n'entalotalo n'ensisi ezaali zijje zirwana okulwanira amatwale naye omukulu Joe Biden okusaba amawanga ga Africa okwetaba okubeera bammemba abajjuvu mu mukago guno ogwa G20 ye agamba nti amawanga ga Africa gesigamye nnyo ku buyambi lwaki nti ebyenfuna byago si birungi ekyo nno kitegeerekeka kubanga era ebyenfuna by'amawanga ga Africa si bye birungi Africa emidio automatically ku buyambi kuba mawanga g'abazungu kale wetunegatta mu G7 mutubeera bammemba abajjuvu obaoliyawo sorry G20 obaoliyawo kiyinza okutuyambako nga Africa okutumbula ebyobusuubuzi bw'ebyensubuligana wakati w'amawanga of course ebyenfuna ibanga ate byeyongerako amawulire amalala agatambula ge gabannaffe ab'emubende ne Kasande okuba nti bavudde ku muggalo ogw'ennaku 21 ezabongezebwa oluvannyuma lw'olumbulege olw'ebola okubalukawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'okusingira ddala lwatandikireyo mu mubende eyo ne Kasanda kati district ebbiri ne ziteekebwa ku muggalo okusobola okulaba nga ministry ne gavumenti batuula ku nfeete ekirwadde kino kakati oluvannyuma lwa vice president retired General Jessica Arupo okulangirira okwetikobaka bomukulembeze eggwanga ng'alangirira nti kakati bajjiddwa ku muggalo bannaffe ab'emubende ne Kasanda nakulabidde embuutu abantu basanyuse bakyakadde banywedde omwenge naye ndowooza omwenge kyekimu oba ku bisombe essanyu ly'omuntu oba kyekimu ku kyokulya oba okunywa omuntu kyasobola okunywa okwexpressinga essanyu lye kubanga nga weeraba ebifaananyi awo bannaffe banyumiddwa nnyo olwabadde okulangirira ne beeyiwa ku nguudo ne bamenya ebiti ne babonga pikipiki ne banywa omwenge kugaa ne bakuba embuutu n'amachaachi ne badduka masinzo olunaku lwa jjo ne bagenda masinzo ne basaba Katonda nga kwoteeka n'okumwebaza olw'okulaba nti gavumenti yajje abantu abo ku muggalo ekyo nno kyali kirungi naye nze kyandowoozesezza bingi nti abakulembeze balina okutegeera biki ebiruma abantu ebyokubawa obusente tubadde obukadde 5 tubadde obukadde 10 kino kyalo kifuna 9,000,000 bano bafuna 1,800,000 nga tetwaba parish modo nga tetwaba emyoga nga tetwaba ensimbi endala ezijira mu bitongole bwebityoba mu nteekateeka ng'ezo eyo nno siyandibadde ensonga ye munnayuganda ayagala kwekolerera ne baba afuna singi 2,200 buli nnaku eziyala byaddala nga zimuyamba okusinga zino zibagenda okumugabira obugabizi ekyo nakitunuulidde nakirabye mu bantu b'emubende kubanga okusinziira bw'otuna emirimu bannamubende ne Kasanda gye bakola egy'okutunda obunyama ku makubo okuvuga boodabooda okwetikka emigugu n'okulima oba emirimu gino egy'obupakasi egyo emirimu sijja girimu nnyo ssente kyokka olaba nga bwe babayimiriza nti kati temukola ale kibakwatako nnyo
kale no ne akaunga kibaba wababadde batenso government kagwao abatenso okufuna enjale yokumukumu ekyo nno nga kino okuteeka government kuninga okulaba nti ebako ensonga y'enjawulo obengere enjawulo gyenzo okukwatamu ensonga zeeyo ekasanda ne mubende ebyo nga bikyali awo kujukiza banaffe aba Lion of Judah schools bakugamba nti balina amasomero agali wali champisi kayunga bagamba nti gabaina nasale primary ne secondary atinga amasomero gabwe gali ku musingi ogw'eddiini nga kwoteeka n'okubanga ate ga bisulo bagamba nti omwana wa primary asasula emitwalo ataano gokka wa secondary nabanga asasula emitwalo nsanvu zokka abanaffe aba Lion of Judah schools balina n'omukisa gwe bawa abaana ba A-level ba senior 6 nga bamaliriza ebigezo byabwe babatwala ku America eyo ne balambula ne bagenda ku White House mu Washington ne batuukayo ne babuuza ku bakulembeze beeyo kwega mu mwana afuna ekyafaayo kyalinyumiza ku baana be naye bwaliba azadde ekyenjawulo ekibawula ku masomero amalala bannaffe bana ba Lion of Judah schools balina obukugu bwe bateeka mu mwana balina special attention gye bateeka ku mwana omwana n'asobola okweyimirizaawo mu biseera bye byomumaaso bw'aliba amaliriza emisomo gye ngo gye ku bino ebyokunoonya emirimu kati special attention gye bateeka ku mwana bamuzimbamu obumanyirivu obw'okweyimirizaawo ekyo nno kikulu nnyo bagamba nti bugendayo katikati owandiise omwana wo nga ebifo tebinaba kuggwaawo okumanya ebisingawo bakubire ku nooti 7-8-7 nooti 4-8-5-8 ne noti 7-8-9-8-9-8 noti emu balina neyebweru eya +16 30 459 45 eri akasalaba 16 eri akasalaba 16 3-4-5-5 be bannaffe aba Lion of Judah schools amasomero ag'ekyoto kyo gasangibwa ali champisi kayunga bakubire ku katikati okumanya ebisinga ku ssimu ezo ze nkuwadde kansuke nkole ku nsimi nkomewo ate twabe bwe tugenda okwasiganya ensonga eno